Kali, wewe ni nyo kugenda maso nukumango subscribing hapo Trust Media Uganda mwaswa ema YouTube channel mwewe ni nyo akande kemutuwa nima nga mchwe gatako amanja gange nze mwaswa ema no tuwe yoko nga tutusako ensonga nga uwelo zetaze negatako tusunsule emboz teye miyoga emiyoga jine jina nikuwa presenti yore kakuta msebe omako kuwede nga geza ukubanga ene initiative ya tani kibu hao okugeza hako kutasa abantu wali okumidwa COVID-19 nga business zikuli na bichimu na alete chigambe miyoga nga chijia mruzungu na chifuka cha Luganda ensimbi zimazaja zikabiwa na hiye oliva juma parliament ya simbi kababaka ababaka wangene mbebeja ulo bakole kusafeli okuno njeneza kumusimbi zimu banya wazi funa banya wazi yako za uri ya wa akabiyo kensimbi zenyu wakatani kila okumakutani kwa Maminista hauna lebo, lebo kasolo, tuwa hawa ulea mbuvuyo. Batubanja wanga mati, miyoga wawu ya kumbuli. Ilangu sosika na batubanja kitu nombuza, o miyoga kumbanja na gama mbuna wako TV. Simele kituwa hita. Ndi kukwesa. Kwesa. Kwesa. Sako. Kwesa sako. Kawe mpe. Chilokori. Chilokori. Nefisigele wakila mtuwa ambila. Sake no, kekulebe kutuwa hajati zamu. Zamu zamu. Agenda kuwa tukule. Ndaka tukule desende za feze miyoga ziliwa. Nalagabe kawe mpe babanja senti. Haja tine nisani so kusanga. Nangu kusanga sewa. Okay. Mm. Uliuta. Jendi sinatabu. Mbwe lukiza dembe. Wentio. Wentio, wentero kukola. Uwe bali kunjirila. Uwe bali kusima. Awakula baka masali za tezemi ongazezi kunjiriza. Alhamdulillah wachibanga wachiri. No. Kupache wakuwa deto sobola chegana. Nginze haja tizamzam na mubiru. Eranga andi mchala akulembera ekibiina kibaita kwesi sako. Entrepreneurs sako. Nesebo. Oina bachala wakuba na abami? Nina bachala, ne waliwo na abami, abajia, nga beta goku yambibwa, olokuba nti ndi mukulembeze tosobola kolachi, tosobola bagoba. Olwensonga tufunye challenge nyingi, abantu bagamba, tebamanyi byandyoga, tebamanyi sente ziri zitya, ate we bagenda mu group endali zafuna sente ne babagoba yo, nga kale bali awo tebalina we bakolachi, tebalina we badda. Ate emyoga gino we gyali gijja nti ndi musobesa eyasomesaako emyoga lwaki bannakawempe bajagala nnyo kati nti awantu wonna wonna tebaasomesebwa kye bayita myoga naye ate nganze zamzam ewange nnakikola mu kawempe muno natambula naina ka blackboard kange baida wenja kuwa kubifaananyo jja biraba ebye nali nsomesezangako emyoga naina ka blackboard kange nenfuna omusomo nenfuna chairman w'omuketi falao sawe no yegiso mwami Mansul then nanyambako nga tutambula ne blackboard nga tugenda kyalo ku kyalo nga tugenda nju ku nju nga tutuukane tukuba olukungana ne tusomesa nengeri gye byajja nti byajjira mu kasere ka campaign kati bwe twatuukanga abantu baatugamba tuli bayaye tuli babbi twagala bba wanguzi ate nga challenge endala nti yaliwo nti ndi mu praiser eniali mu Kampala district kati abantu we baakiraba balabanga ffe abazze okubba ki abazze okubba sente aba eniali sente kitufu mwazi obate mwazi sente tetuziryangako sente gye baalya yeno sente gye bakuwadde notagabira ku bantu naye wobanga gwe wagigaba kuba wano wotudde fayiro ziri wano zijjudde kuba tebasobola kuwa miliyoni ya satu ng'olina abantu enkumi n'enkumi singa wa kamera asobola yanditunuza wali alabe gurupu nina mmeka atunuze wali chati eri webale nnyo ka blackboard yako webale nnyo kati buli gurupu erimu abantu amakumi ameka kati amakumi asatu emirundi ya satu oba mu bantu bameka kati abantu lwenda bakwadde miliyoni ya satu ogena zigabanya otya mbalira amwenge aha kati wabanga buli omu nusu bisatu bisatu nga kusaawe eno nsobodde okugabira ko group eziwere 10 ne ba individual abawera amakumi asatu amakulu mba nkoze eki mba ntambudde mba nkoze neze chengezaako okwogereri ba bannayuganda bannange oba ba honorable oba ba minister bo bebasi niko kujja okunonyereza ku sente y'emyoga mbadde mbasaba baleme genda ku street jagatandikirawo Yesebo. Honorable Sekirinya Muhammad. Yesebo. No mchala bamuitani. Shamim Malenge. Okay. Yesebo. Baba liku stuisi kwa wabuza bantu. Nenga wali wabuza anga matiafuna kusedi. Yesebo. Ujio. Katinga wengkunyonyo dene mkugamba. Nti gundi echaliwe cha tusomoza. Emioga jino jajira mchisera cha campaign. Wetuwa somesa bantu. Besulida yo guanagamba. Nga bagamba. Baze kugulirira.
Kati jukira wetuwai tukuba kampaini, mwalimu opposition nyingi. Mm. Nga mwalimu NUPU, NRM, vichine ngu kusingo kusikomugua kwa liku NUPU, NRM. Kati hatemu kawe mpewa NUPU yesingo kolachi, yesingo kutunda. Nenganzo mchala na imirida, nengamba nedda. Oba kumkuba mainja, oba kolachi ngenda kwe wayo nsomesechi, nsomesaba ntu. Nye aba kilizanga. Beba abakiteeka mu nkola ne tusobola okugenda naki n'aba abantu buli gwe wasabanga amannya okujjuza fomu z'emyoga kuba ndi musomesa wa myoga ne fomu zirina nze nasomesanga abantu okusobola okufuna ssente ndozo ziraba fomu wezali zikola ki wezali zibeera kati nga zino fomu omuntu alina okuteekako gundi nanga muntu ye oba kitegeera yes. Nagisayininga nako kati akakasera engeri y'okulonda gye kwaliwo ng'omuntu w'omugamba mbwe ate tuwe nanga muntu yo osayininge kwata olupapula luno osayininge lwa myoga kyala abantu kyabawa obuzibu tukira maluwo kali akantu ka mukume ndagamuntu zammwe weebale nnyo mukume ndagamuntu zammwe kati abantu kyaba wanyo obuzibu ne babanga tebasobola kukola ki tebasobola kuwayo ndagamuntu zammwe Wembaze nange wemba sikweka kasa sikola ki siwayo abantu bali babeka kasa ongasera weebale nnyo kati bakwe kuba twali mu campaign kati twetubera mu campaign okulonda kugenda kukola ki kugenda kubaawo kati abantu abamu era sisobola kwegana baba abagambye tebafuna sente bebamu kube nasomesa bebamu kwe benafunira certificate nenjileta nenkola ki nenzibawa okay. Group ziri bbiri naziwa certificate okufuna ku sente zino ezemyoga muketi falawo naye nga ate keti falawo nina mu group eziwere 10 okay. Kati mu 10 nalonda yo group meka group bbiri zinawachi zinawa sente sente zino wobozi gaba bakugamba soko savinge olioko ofune kuki kukasente abantu abasinga bagana okusavinga abantu abasinga bagana okuwayo emitwalo ebiri okuyingira okufuuka memba basobole okufuna ki basobole okufuna sente oba kitegeere naulira kwa government gamba tisobe zaweza kumeli ate mwali banja kuza achebe abantu tebakikwata bulungi akagambo sente zali zaabwerere bali tebafuna kusomesebwa nga tebakitegeera era we nawulira nga abantu bagamba zaabwerere batuwadde gulirira kalulu ne mbagamba nedda kangende nsomesa abantu sente ziri wezi ntino ku microfinance center teziddayo ziba zaabwerere support center weebale nnyo ziba zaaki zaabwerere naye ate kati wano ku kwesi sako wano weri kati wenyimiridde zo zirina okukola ki Microfinance support center bwe kuwoko kwesi. Webale nyo. Bwetozaayo. Naye ate kuwa. Naye ate nze wano. Ku kwesi sako zirina okudda. Lwaki zidda? Lwaki zikomawo? Nti we baba kuwa milioni asatu. Ng'olina abantu nga lwenda. Bali bakomyewo osobola okunganya n'abalala okole ki? Obawe. Kwegamba kola okomyewo n'omulala akole ki? Afune. Nti woba olyanga nono waalya yemmere ekola ki? Yemmere egenda. Naye abantu akantu ako tebakafuna bulungi. Bo bwe bawulira akagamba ako baloza nti baba wadde kulya buli. Nti sente zaaki? Zaabwerere. Bannayuganda abali eyo ntangazaamu ekigambo kino ngamba gamba. Sente si zaabwerere. Sente tebaba wakulya. Sente ku microfinance support eri waggulu teziddayo naye ate ku kwesi sako sente zirina okukola ki zirina okudda nti buli lw'okomyawo sente ezo nange nsobola okuwa omulala n'asobola okukola ki okwezimba naye ate bannaffe abo abaavuddeyo Shamim Malende be yasanze ku street bajja ne bafuna sente abamu bafuna obukadde butaano abamu ne bafuna obukadde nga buna bonna bagana okukomyawo ki bagana okukomyawo sente ne bagenda kati nga nze omukulembeze ate nga ndi mu braiza neetaaga abantu sisobola kusika muguwa n'abantu abo wabula nabaleka olw'ensonga bo we bali kinoonyereza ennyo ne bagenda ne bakyogera ne bakyogera ne bakyogera ne bakomeeyo nga ffe kye tukola kye kituufu bagenda kukwata ekkubo bakole ki sente zino bakomeewo wano ndimwazi wanga bayero Nedda mukwano singa nali ngabira yero tewandisanze wano ndoza gundi za ki za red anti mpapula anti mpapula n'ekitegeeza nti ne zino zibangoye bugoye kuba tewali muntu gwe basobola kusala nula bango musayi gufu butuka yero gwonna guba red amakulu nti ffenna tuli bannayuganda kati bano bannayuganda nze sisosola oba kitegeera buli muntu yenna alina okujja afune ki afune sente oba oli wakala ki oba oli wakala ki oba oli wakala ki olina okujja ofune ki ofune sente wetuba tukulembera bino ebibiina tetukulembera musayi gwa yero nedda mukwano
tukulembera omusayi gwa radio guli munda mu omuntu so tetukulembera yero nali ku kuziziraga ezona obale zikubirira esebo nga bantu basinga obulungi esebo tebafuna kusendeza amyuga esebo sente za abagawa ezo sente ebibiina ebimu babiwandiisa bali tebannaba bateerako sente kuba ebibiina bingi nti ffeffe abaasooka mu gwokusatu olw'ensonga nti nasomesa ate nali mu bukulembeze n'ekiteekako nnyo amaanyi n'ekifuba ne ndaba nga nze gurupu zange z'ensomeseza zonna zisobola okufuna ku kaki ku kasente era buli gwe nasomesa be baasooka okufuna ki be baasooka okufuna sente naye enkyukakyuka wezajja bakyusiza RCC bakyusiza oli azze Kampala ono bamuleese wano ono kati ne bisobola okuyimirizibwamu kaawo katono kati kusawe no wenjogerera bagabidde ebibiina ataano mu bisatu ebyemukawembe babigabidde buli kwa kaunti zaabwe bataddeko miliyoni ya gago asatu asatu bagabye ebibiina ataano mu ebyo ate bagenzo kikola ngolwedde Shamim Malende yabaddewo nga leero nga bakitaddeko ng'eggulu amakulu teyategedde ki kye baakoze ki kye baakoze nti bali abagamba nti nno baabalyako sente gundi zaabwe zaali tezinnatuukako ki sente akawunti zaabwe ate abamu bali tebannatuusa bisaanizo bisobola kujjayo ki sente ezo nga we nkugambye nti woba oyingira emyoga gino olina okuba n'emitendera mwokola ki mwoyita ti si kumala gaveeri n'ogamba nti nze bampe sente ngende nzikozese nedda mukwano olina okusomesebwa olina okufuna satifikeeti eno esooka ate ne muddamu ne mufuna satifikeeti esobola okukola sako nti abantu bano satifikeeti esobola okukola sako balina obutabu bwe babawa ne mulyoka mufuna ki ne mulyoka mufuna sente ezo ekyokubiri nti kwa akawunti okwo mulina okubanga mwenga kwesi sako kati gyenjogereramu wano nga museevinze nti wamuseevinga akasente ne kabeerayo ne mulyoka musobola okugyayo emitwalo asatu gali ge mukoze ki ge mutaddeyo kati ate abantu kye bali tebakkiriza by'omuntu tasobola mugamba nti kwata sente y'emitwalo ebiri ofuuke mmemba mu kibiina oziteeke ku akawunti oba gurupu yo eseevinga kasente eteekeyo musobole okufuna kale akyali ku nsonga za myoga badde mpumudde mu kanono nnyo oli ku First Media Uganda saako ne waswa Emma YouTube channel nene Hajat Zamzam okuva ku kwesi saako emu ku ezi ziganyiddwa mu sente abamu kwa bafuna sente ne bakuba enambali z'abantu abaali bagati balina nsimbi Hajat okyannyonnyola sente zino nga ziringa ez'okukootakoota mu gaalu munda lwaki abazifuna abantu bali ebbanga ddene nnyo okuzikomyawo no I mean like okuzifuna yesebo omuntu sente zino lwaki batwala ebbanga ddene nnyo ozifuna nti nga we nkubuulidde omuntu bagenda ne bamusomesa ekintu n'atakitegeera okusooka kati walaba abamu nga bafunye awo n'alyoka ajja akitegeera nti ekintu kino kyaki kya ddala tenkugambye nti okusookera ddala nze nasomesa ebintu bino nga bampita omuyaayi nga bampita omufere baŋŋamba nze eggulirira kalulu abamu bayagala n'okunkubako nga baŋŋamba oyo mubbi yazze eggulirira ki yazze eggulirira kalulu naye nali size eggulirira kalulu gundi gye nali ndeese nga muzeeyi atugambye agenda kuwa abantu ki sente so kati we nakiwulira nti muzeeyi agenda kuwa abantu sente ne ŋŋenda ewa Wood Hussein ebiseera ebyo yali RCC wakawempe wano nansomesa ekikwatagana n'emyoga teyakoma awo n'akuba olukuŋŋaana mukamwesi wali mu maketi akamwesi gadeni yao ne tusobola okusoma ne tuvayo nga tukinyonyose nangamba zamu nga wali mu Braiza wa Kampala district nyamba abantu bakunganya ogenengo okola ki ogenengo obasomesa ne ntandika okukola omulimu gw'okukoze ki ogumpeereddwa nagenda nsomesa abantu ne mukusomesa kuno kulimu okusomoozebwa kungi ekisooka banno bennyini abaliyo bagamba si bya ddala ne bennyini b'ogenda okusomesa nabo bagamba si byaki si bya ddala jjukira tuwali mu kampeyini waliyo baddeko ku ssomero Emma nga oba oyagala okuyitawo ku ba prefect bakuba balabe nti obayisaawo ono bayisaawo ki bayisaawo oli kati nange nafuna okusomozebwa kungi nga bakuba bakugamba bino byakola ki kugulirira kalulu ne naguma ng'omukyala ne ŋŋamba nze be nnaagenda nabo benja okukola ki benja okugenda nabo kati abantu be twagenda nabo bafuna ssente mu mwezi gwokusatu sente baakola ki baazifuna ate baazigyeyo gwakusatu naye baazifuna n'okulonda tekunnakola ki tekunnatuuka we baafuna ku ssente ezo abantu era ne balinda okulonda kukole ki kubeere okuba zaaliko okw akawunti naye ng'ebisaanizo tebinnakola ki tebinnakula tebinnagendayo
kati abantu wetwamaliza okulonda nze nenzija nenzira mu bantu nimbaga abanaye tetunafuna office ne batugambe tukole office okujjayo ki okujjayo sente ezo banange ne bangamba bote bayina ki tebayina sente waliwo group emu eri awo mukirokole waggulu yo yampita ne nkubira simu ne ngamba ajat nedda tufune office ya sente meka nengenda nentula na baba nga abantu nemba nyonyola era ne bakwata sente nange ne nkwata ne tukwatira wamu nga tetunafuna za government ne ngechi bibina ne tukwatira wamu ne tufuna sente ne tusasula ki ne tusasula wo office wetwamala kusasula wo office group ezali zimpuliriramu za sasula membership emitwale emekemeka ebili ebili era sente ezo baziteekanga ku account wabula sinze nazikwata nti nochi mungalo wabula nga zigenda ku account kati nganze kenyine nange naine ebibina byenkulembera nga nze omuntu nga nabyo byempuliriramu nabyo ne bikwata sente ne biteeka ku ki ku account ebisanyizo bye baali baagala ne tuba nga ffe tubiyiseemu era ne tufuna sente ne tutandika zikozesa wano omwezi gwokusatu ogwokuna ne tulonchinga era twalonchinga bulungi wano sako yaffe netandika okukola ki okutambula kati abantu we baalaba nga tufunye sente n'okukola tutandisa okukola awo ne balyoka bazukuka ne bagamba ekitegeeza ebintu byaki kati mbuuza ekibuuzo sako nyingi zigudde. Lwaki gwe kyali kukubwa? Nze nkyali kukubwa lwa nsonga emu oba bbiri. Tuwulira kwa kukubwa kukubwa. Iya, nze ngamba. Ala sisi omuntu gw'atambula naye, omuntu gwe yalonda ye mutuufu. Mbuuza lwaki? Nze zamuzamu, ndi mukyala omukozi. Ndi mukyala atamanyi abantu. Kuba singa ndi mukyala nti simanyi bantu, sandi badde n'abantu bonna benkola ki? Bennina. Nti ndi mukyala mutegesi wa mikolo. Wembera omutegesi w'emikolo nti nkunganya abantu bangi kati gwe wojja n'ongamba nti nezo sente za bufereza kiyayi tozaagala ngate nkunganya omulala nga munnyonnyola ekizibu kyange nga mugamba waategedde nina sako weti ne weti nenoonya bammemba naye okuyingira olina kukola woti naki ne woti ogenda okulaba gy'okoledde emikolo ng'ofunyeyo amakumi ameka ng'ofunyeyo abantu makumi ataano kati abantu makumi ataano n'ojjamu abali serious nga amakumi asatu oba abiri kuwa bonna bonna ataano boogera nengo obusobozi oluusi tebannakola ki tebannaba bufuna naye ogenda okulaba ng'ogyeyo abiri oba ameka asatu kati ne galeta ebisanyizo byago bagenda ne baggulawo akawunti n'obawa obutabo oba kitegeera ne basobola okuba nga batambuza ki batambulira wamu nange kyovula nze sako yange ekyaliwo nti saafuna kintu kyakwagala kulyamu wabula nafuna kye njagala okuteekamu ate ng'eno sako tennajja nange nalina sako gye ngabiramu ssente nganze zamuzamu nalina we ngaba obuyambi era nakati mundaba nti nkyagaba ki nkyagaba obuyambi zamuzamu nalina charity nti nze nakuzibwa nga ndi mwana oba omunaku kati njagala nnyo okuyamba abantu abaaki aba wansi oba kitegere omuntu asookezaako omuntu alina ekizibu kya mitwalo kkumi nsobola okukwata n'enkola ki nemmuwa omuntu alina ekizibu kya mitwalo abiri nsobola okukwata nemmuwa kati ate muzeeyi waaba avuddeyo n'agamba abantu abo abakozi bennoonya nange kamba kwasizeeko najja n'akwata miliyoni asatu n'agateeka mu ssako ate nga gye nali nkola eri lwaki tojja n'omuyambagana wamu ne muzeeyi waaba aleese ekirowoozo n'ogamba kantuula wali muzeeyi waakoze eki wantadde kati we wana wali muzeeyi muzeeyi wantadde kwegamba yanoonya omuntu omutuufu gw'asobola okukola naye emirimu miliyoni amakumi asatu ziwaweebwa zizadde mmeka miliyoni amakumi asatu ze naweebwa mu kiseera kino mu butuufu nteeka okuba nga mpeza miliyoni nkaaga nsanvu kuba abantu bengabidde woba nga walabye fayiro wano zino fayiro zonna z'abantu baafuna sente zonna z'olaba z'abantu baafuna ki kuwaliwo ogamba nti nooba ki zonna nga woziraba zino zonna abantu baafuna ki baafuna sente naye gwokkakasa fayiro eziri wano bantu makumi asatu miliyoni asatu gwokkagwokka ge gayinza okugabibwamu ezo sente amakulu nze nzaaza ekisooka tufuna membership kati membership ono tetukola gwakulya tumugattagatta webale nnyo ate ekindeetedde n'okuwangala ne bannange kuba saako ezimu zigudde nti babakutte babasibye neffe wani waffe tojja kulabawo gwe bagenda kusiba olw'ensonga nti ne bannange benkola nabo bakozi mbasasula kuba omukyala ajja okukola wano ng'alina obuvunaanyizibwa aleseeyo omwana ewaka aleseeyo bbaawe ewaka aleseeyo buli kimu ewaka naye n'asalawo ajje tuyambagane tukole emirimu gya gavumenti kati waaba yazze alina okunyuka n'akaveera
kuba jalaze omwami aba kwegamba ategedde nti agenze kola kati omwezi tekusobola kugwako ate munono otagamba nti kankwate nti katambulole mekola ki oleme muwa nedda nza abantu bange benkola nabo mbasasula era bwe nali nteekateekwa mu kufuna sente bwe nali n'okusooka bamalirize ebizibu byewaabwe balioke bajje bakole ki inawe mpulira consensus ya za gavumenti basitu ate babamba bawoza nsende za M7 tebagala kuziza awo bazikomezaawo aba bantu bebali era abashami mu malende benkubulidde beyagenda n'abuza ku street abo bagamba sente ya M7 era we bali batuwa sakeno mwalimu abakyala abamu bebamu kwabo bagamba sente tuzigabane tuzirie kati nzeza mu ndi mukyala muzadde wenkwata sente ya gavumenti ne tujigabana ne tujiria gavumenti nevayo nensiba oloza nsigo kijemba nsize mu bana bange ate bana babuwala bana bakulu kati omwana wemba mujje butonga mulagira kola butabba mulagira kola abezeewo future yenga yo mwana mulagira kola akwatagane ne banaso bale nayo bayambako kati ate gwa bakwadde kuyamba bantu ngo kwato oziyango zigabana ne bali abagambye bwe bavayo ne bangamba tuzigabane nze ndi mukulembeze kubanze gwe balonda nasalawo ne nonda akakiiko ne ngamba bana bagamba tuzigabane badde bali ngenda bawezaabwe era ne beewanika emikono ne bagamba bo baagala ze bakola ki ze bagabana we badde bali ne mbuza bani abatagala tuzigabane bano nabo ne bagamba baagala tukole ki tuleme zigabana kati nalonda akakiiko k'abana abatagala zigabana nga baagala tukole ne tutuula ne tukola bali ne mbagamba mwe mujje kwewola naye ku bukiiko temukola ki olw'ensonga mwe mwagala akammwe mukole ki mukalye mugende ate bano bo baagala tukole tuganyirwemu mu ggwanga lino abantu nabo bagambe ddala kituufu eyo ssaka eriwa eriwali kati bano bebamu abo bola bebasanga ku street nti nabaweezaabwe ne zibalemu okuzza fayiro weeziri n'obufaananyi bw'abo abantu weebuli wano era baazirya kuba baali baagala kukola ki kuzirya kati ate ku ssaawa eno ffe abatagamba nti no tuzirye twasigalawo nga tukola ki mutambula nga tutambula ate era tukyatambula ate era tujja kutambula bannayuganda bonna abali eyo mbakubira omulanga nti buli muntu yenna nga mukyala ng'ali mu kawempe muno muyita ajja atweyungeko muyita ajja akole ki atweyungeko sigamba nti nno nakoma ku bino sente muzeeyi z'atuwadde nedda wano nsomesa abaana abawala n'abakyala emirimu gyange gye nnali nkola nti nno ngikola nasalawo ngisomesa abakyala kuba muzeeyi yantuma kuweereza we mbanga najja okuweereza bannayuganda nga bampuliriramu nga bazze gye ndi abanjagala bagenda kuganyulwamu nti nsomesa abaana abo nsomesa okufumba nsomesa okufumba nsomesa keksi nsomesa decoration nsomesa music abagala music studio w'eri awo tusomesa music tusomesa bino obuntu obukola buno ng'obw'abagole waliwo kabbo ka muwala waliwo simanyi kanipo buno abako bwe bateekako waliwo buno obw'okugema obwo obuntu bwona bwona bulimu ki bulimu ssente waliwo buno obubira kuba ndi ssenga teri atakimanyi abaana abawala baluka embira baluka obutiiti ne busobola okuba nga nabo bubabeezaawo nga bbo ate ekintu we bakiruka era tunoonya akatale kuba baba balina okufuna ku ki ku ssente ate era sikoma ku ekyo bayiga makeup saluuni abaana bangi gwegenda ku nomaka nomaka ekyo ekizime ky'abatimbi naye ojja kubuuza abawala nga kikumizamuzamu bamumanyi naye bamumanyi ngaani maama omukyala aleze eki aleze abaana maama waffe oyo olw'ensonga njagala nnyo abaana bakole kati olina obbawa obwongo ne babeera nga bakola ki bakola muzeeyi agenda okuleeta ekintu kino nze nnali nkirimu nga nkikola ate nga nkyagala kati ate waakireeta nga nze mu bulayiza wa NRM amakulu nina okituuliramu ddala kati bonna bana banna nga bali mu kawempe nkuba omulanga nti mujje gye tuli mujjeewo okwawukana mujjeewo empalana ebyofuzi byaggwa mbasaba ekigambo kimu nti mujje tukolere wamu oyabadde Hajjati Zamzam ku nsonga z'emyoga asobola okuba ng'azirambula bulungi nnyo ndooza bitabitegedde mbitegedde ntusaba gavumenti mwongere ku sente sendi mukano atulonda mu mulimba nze wasomanya